Kakati omukyala golaba mu katambi oyo agudde eddalu ku mbaga ya bbaawe, agudde eddalu ku mbaga, bbaawe akubye neiba we embaga makeke. Kakati wuliriza, omukyala ono yakamala mu bufumbo ne bbaawe emyaka 30, wabula mu bufumbo obwo bbaawe tamuzaaliranga mwana n'omu kubanga omukyala ono ye tazaala. Wabula yatuuza bbaawe n'amugamba nti mwami, nkimanyi weetaaga omwana naye omwana nze sisobola kuzaala, naye osobola okufunayo omukazi ye mabbali n'akuzaalira omwana, sikiinaamu buzibu. Omukyala yagamba omwami teyali mubi, nakkiriza n'amugamba tewali buzibu, kasita ggwe okola ki? Gonzikiriza, gumpadde olukusa. Munnange omwami kye yakoze, omwami yagenze wa neiba waabwe ng'alyoka amuzaalamu abaana, awo abaana abaabo 2. Kati omwami teyakomye mu kyakuzaala mu neiba baana, yamukubye embaga makeke n'okukyala ewaabwe n'akyala. Kyokka ono omukyala mukulu atazaala ye tebamwanjulangako waabwe, omwami tagendangako waabwe, tebamumanyi naye nga yakamufumbirwa emyaka 30. Oli gwe baakafuna, gwe baakazaalamu abaana, ebintu bye batutendooza obiraba gwe gw'omukolo. Ono yabadde ali waka mukyala mukulu atazaala nga bamugamba nti nno oli eno naye munnange bbaawo ali eri ali mu mikolo nga n'okumanya tamanyi, nga lyeteeka mudde n'agende ku mukolo gwa bbaawe gye bataamuyise. Agenda okutuukayo yasanze ebintu omwami byatutte nga bingi, yagudde eddalu n'atabuka omutwe nga bw'omulaba we yeetooloola oluggya ng'agudde eddalu. Olw'obusungu yagambye ku mukolo nti buli mukazi yenna ali wano ng'olina abaana ba bba wange mbaagala, baleete nze ngenda otandika okubeera nabo. Kati ono omukyala atazaala ayagala bajja be bbaawe be yazaalamu abaana, buli omu aleete abaana bano ng'ono y'abeera nabo, olw'okuba nti ye tazaala, ayagala abaana ba bbaawe kati y'abaabeera nabo. Naye baaba omusajja ekirungi guwamutuma n'omugamba azaale, lwakuba nti ate ggwe teyakuwasa, teyakwanjula mu butongole, ate bana abanjudde. Kati nze mbuuza, omwami wano alina omusango oba nedda? Mwabalabi njagala mujjajinge, naye omukyalo ono yagudde eddalu ku mbaga ya bbaawe. Njagala nkutuuseko akatambi k'omukyalo ono omwerabireko ng'agudde eddalu ku mbaga, kutuuseko n'ebigambo bye ng'abanja abaana ba bbaawe ye abaagala n'omukolo nga bwe gwabadde. Vidiyo gimpereka like, vidiyo yiiyo. Agala omwana wa musibu azaala ebbali, mufeeyo mwenna tuwalabe. Nnyabo nze taliiko mukira, omukazi agudde eddalu oluvannyuma lwa bbaawe gw'amaze naye emyaka 16 mu bufumbo nga tebazaala. Oba omukazi mugumba, oba omusajja yabadde omugumba, omusajja akutte ekkubo n'agenda ku kyalo ekiddako n'akuba embaga makeke. Omukazi olumukubidde akasimu nti bbaawe ali mu kwanjula eno. Omukazi agwiriddewo eddalu n'awunga yoono wano. Maama nze omusajja asobola okubeerawo. Omusajja yali yazaaladde ebbali, otegedde leeti. So embeera bwetyo bwe yatambudde. Omukyalo ono ekisookera ddala kye mwebazaako teyali mubi mu ky'okukkiriza bbaawe agenda afuneyo omukazi omulala. Wabula omusajja ne bw'otandi mugambe nti zaala, ate omusajja okuzaala omwana gwe nga tozaala teyeetaaga funa lukusa lwo. Baba balinayo abaana baabwe yebbali naye nga gwe oba tomanyi, kati ye teyeetaaga kufuna lukusa gy'oli kuzaala bbali, newankubadde nti asobola okukikola nga tomanyi, oba gwe osobola okumukkiriza ng'olowooza nti gwe omukkiriza naye babaayo naye nga gwe tomanyi. Teri musajja asobola beera na mukazi nga tazaala n'awangala naye ng'omusajja oyo talina baana bbali. Aba balina, taba musiru,
taba musiru, teri bufumbo, teri muntu ayagala kubeera mu bufumbo nga bwakumala budde, taliiyo. Kati omukyalo ono ye mu bufumbo bwe bwamazeemu emyaka 30, omwami tamanyi na kkubo ligenda waabwe, tatwalirangayokko mu bazadde ba mukyalo ono yadde n'akasawo ka ssukaali kiro 5 ak'emitwalo 16 takamutwalirangako. Omukazi ono gw'olaba akaddiidde mu bufumbo emyaka 30 akaddiidde mu bufumbo naye nga talinaayo mwana, akaddiidde mu bufumbo naye ng'omusajja takyalangako waabwe, tagendako mu bazadde be. Kati ekyamusudde eddalu kwe kuba nti ate omukyala gwe yaakafuna gw'atannamala naye yadde n'ebbanga eriwera, ate ye munnange bamwanjudde n'embaga bamukubye, ye eyaakamala mu bufumbo ebbanga eddene ali awo nga kisiikirize, naye asobola okukitegeera kubanga ye tazaala. Kati abantu bagamba nti agwe tozaala, oli azaala leka bamwagale, leka bamukolere ebirungi. Okitegeera, omanyi omwana ly'essanyu ly'obufumbo, ne bw'oba mulungi otya ne bw'oba n'akabira nga kalinganga kati ono omukyala kati ateeka okuba nga bbaawe yamufuna muwala mulungi era omulaba nti akaddiye naye akyalina ebbina lye, ebbina lye likyaliko, yamufuna muwala mulungi n'amwagala, naye omwana n'ababula, ne batambula buli wamu omwana n'ababula. Omukyala ne kimulumiriza okubanga omwami talina mwana, n'akkiriza bbaawe okuzaala ebweru. Ate omwami okuzaala ebweru ate yakujjanjawazza bujanjawaza, yajjanjawazza bujanjawaza. Kye yakoze, omukyala gwe yazaddemu abaana ebweru ate yamwanjudde n'atwala ewaabwe w'omukyala ebintu we biti biyitirivu byebyo byolaba mu katambi. Kati ono kyamutabudde omutwe n'agamba bannange, omuntu alabye, nze omugumba waabwe ndabye yagudde eddalu, yagenze okutuuka ng'eri ewali omukolo yennyininyini bamugaanyeyo, n'ajja eno gye bafumbira gye yatabukidde omutwe, n'alyoka yeetooloola ng'ekyennyanja ekivudde mu fulampeni nga kiri mu butto ne kipapalira wansi. Yakaabye naye we yeegumizagumiza ng'olwo amaze okukola byonna byonna by'akoze, yagenze mu kidaala omwabadde abantu bonna bonna nga batudde bali mu kuwuliriza, n'abagamba nti buli mukazi yenna amanyi nti olina abaana ba bba wange oba omwana wa bba wange, muleete mwetaaga. Abaana abo nze ngenda okutandika okubeera nabo, awa oda gy'oli yabazaala. Kwegamba ye ayagala abaana bave ku bamaama baabwe ababazaala bajje babeere n'ono mukyala mukulu atazaala. Kwegamba mukazi wattu Mukama yandibadde amuyamba n'amuwaayo akaana, eky'obutazaala kimuluma, ate tewali kintu kyamulumye nga bbaawe kukola mukolo ng'agukolera mukazi mulala. Tewali kyamulumye nga bbaawe kukola mukolo ng'agukolera mukazi mulala, ye gwe bataasobola kumukolera. Okitegeera? So embeera bwetyo bwekola ki, bwetyo bwe yatambudde ku sayidi eyo. Si Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera, mbaagala nnyo. Mukama Katonda abankuumire, mubeere bulungi, muyaba.